Lwaki abakazi balya nnyo embizzi ennaku zino? Maria, weesonyiwa embizzi. Ekyokulabirako nina Maria. Ogeze. Kale ebya media kwe tulebe nawe muwulidde. Okoze godo. Byabaga musumba tuli mu kamera. Twatandise dda. Twatandise dda. Ebya media kwe tuli. Aha. Ndi ne Musumba Junior ono Musa. BJ Musa. Ffe bwe tubeera mpozi tubeerawa wano? Tuli mu Mulamula. Mu Mulamula luli twakyusaamu kubanga Musa agenda n'agamba tuli mu mugasi ogutulako amayembe, amayembe ne gamukuba enkeera. Amayembe gamukuba enkeera. Kati ne tukira tugamba katugende mu Mulamula, Omulamula gunaamulamula wakati we n'amayembe nga gazze omulumbagana. Era ekyo kye tuliko. Amayembe gakkirizibwa mu ddiini. Mu ddiini? Kati gw'olaba gwe gali ne gatta abantu nga te Katonda akimanyi, kuba Bayibuli egamba teri kikolebwa nga Katonda tamanyi. Gw'olowooza ye musiru ogalekawo. Buuza abakulaba. Abanda mbalamusizaako nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Abasiraamu ne mbagamba nti assalaamu alaikum, awo enkoma. Abakristaayo bye bimu, Yesu yeebazibwe. Musa, Idi ya Sande. Idi ya Buuza Sande. abakulaba. Ey'ebisolo. Ey'ebisolo. Ndowooza tulinayo kye twafunye. Idi ya ddi? Sande. Idi ya Sande bannaaye, nsaba busabi abazadde abalina abaana bammwe nga ba student temubakkiriza kucakala ku Idi. Banaye mutulekeemu nammwe. Omuzadde womanya nti omwana wo omulaba naawe ennyashi wennyini nnyini nti omwana yeeyo mwana namukuza, lwaki oba omukkiriza okutaayaaya atambulira ebweru ajja atusikirize? Katudde, katudde Musa, buuza kuba kulaba. Abatulaba mwenna tubalamusizza, tubabuuzaako, mwebale kutulaba. Gye mukoma otulaba mutuzzaamu amaanyi, ate gye mukoma okusubscribinga ku channel yaffe eyo. Kale muba mutwongera amaanyi saako n'okuba nga twongera okuleeta content. Abasiraamu assalamu alaikum, abalokola aleluya aleluya, then abakristaayo Namugongo, Namugongo. Teboogera Namugongo. Era nabo bagamba Mirembe Maria ajjudde enneema. Eyo si mbuuzi, eyo ssaala. Ntubaleemu amagezi. Bako kati balina kukola batya? Eyo ebasaala. Boogera batya? Era naye agamba Mukama waffe yeebazibwe. Nedda, Mukatuliki agamba Mukama, agamba Yezu yeebazibwe. Yezu. Yezu. Naye si Mirembe Maria ojjudde enneema. That is essaala. Okay. Tutandise olwaleero. Musa, nyina omulamwa gwenzize nagwo. Luli mwali ku password, abantu ne batwala speed tinka, naye ng'ebisinga bituufu bye twogerako. Olwaleero tuzze n'ekipya. Musa, lwaki ne Musumba, lwaki ennaku zino, si na nnaku zino zokka, abakazi b'embuto balya nnyo? N'alya fene, ice cream yoyo, binyeebwa, miyembe, lunaku olwo byonna n'abirya omulundi gumu, n'agatamu yogati. Kati ogenza okuleeta ekyo nga nze nina kye nsabirira kimu, ng'era njagala nakiisa ninde ku TV zonna ne ku M media. Kati already ekyo kimaze okuyita. Bannaye mbasabe, bannaye abakazi b'embuto mutusaasire, mutusaasire. Nze njagala abantu bedda bayoyanga ttaka lya ttooyi, bayoya busabbu lyako, naye abaleero omukazi afuna olubuto n'abanga afunye n'asaba ekibumba ky'ente, n'asaba empuuta, n'asaba ku makya obuboolo ne babuleeta, ate bw'atuuka okugira bw'atyo okukwata katima banne n'ogaawuya wejjusa naawe yabikoze. Ye omukazi w'olubuto ng'akutte katima. Kugambye akwata katala, ate gubeera gwa mpola mpola, tebaleeta nnyo. Abaga so bamanyi n'okugamba omwana yaba afuuye. Era nowebuuza omwana ali mu lubuto aba akikola atya? So nze nsaba busabi bannaye abakazi tuddeyo ku nnono y'edda, mwoye ku ttaka lya ttooyi. Bwe mumala okwoya ku ttaka lya ttooyi, yoya ku busa bw'ente. Abakyala bayoyanga obusa bw'ente ne babufumbira ku mmere waggulu nga supu akkirira muli. Musumba. Towakana. Otulaba kama totuyita. Towakana. Ba Towakana. ebbumba eryo. Yoya ku bbumba ettakataka bweri. Naye abaleero mu kifo ky'okwoya ebbumba waliwo n'abooya n'ayifooni. Ekibuuzo kyawe mukidduka. Tetukidduka. Lwaki balya nnyo n'alya vegetable bijanja, tebalya bijanjalo nno. Bakazi b'embuto beesosola ebijanjalo nno. Bw'aba kuyambye abiyira mu katogo ng'ako, talya plain. Alidde omuyembe, alidde ebbumba, alidde yogurt fene n'agatamu n'ebyennyanja. Abakazi b'embuto abo balaba oluusi balina kikwate nti bw'obeera olubuto ky'oyagala omwana wo ky'abeera. Balina n'eŋŋombe oli n'aba nga ayagala kuzaala mwana mulenzi, n'akulaga nti buli w'alabye akaana akalenzi akasitula, mbu munda muli omwana waffe azaale mulenzi. Kati ayinza okuba nga yeeyagaliza ebirungi, omwana we agenda omuzaala nga afuna birungi byereere, ekitali kituufu. Oyinza obyeyagaliza omwana we abibeere bangi wano nga ku lubuto, nga ku lubuto yalya buli kimu nga kya bbeeyi, abeera mu bifo bya bbeeyi, buli kimu ne bakikola, n'atuuka ozaala omwana, omwana afuuka kizibu, omwana nga ye ozombi ozambe Ozambe. Ozambe. Omwana ozambe n'azaala omwana nga yamuoti. Ate kati bw'azaala omwana nga yozambe kiba kikola, kuba omanyi lwaki? Essaawa zino aliko yozambe, eno ennyama ngikuba engalo, no tegikuba ngalo, Musa ne Abudu temugikwatako, mpuliranga ennyama yewunya. Ozambe maama nabagamba nabaggeto tuli babi nnyo, buli ava mu ggeto abeera mubi. Kati gwe ninda nze mu kkanisa ezo zonna ozambe ojja basangangayo nga batudde bali kuli n'abakazi b'embuto boli mutubuuzaako, ogenda basangayo babuuze lwaki mulya nnyo. Ekyaki tefuuka effumbiro? Aa, kyaki bagenda gituuma no stress, kitegeeza no stress. Bw'ojja ne stress ffe tuzikumalako. Nga mulimu bozambe. Eh, Bayibuli egamba nti mujje nga we muli, kitegeeza ne bamalaaya tomanyi oyinza obbasangayo nga bazze. Musumba tuleke. Ate oba Bayibuli egambye mujje nga we muli. Malaya nga akola ki mu kyaki? Ngazze kusaba nga bw'ali, ate oba Yesu amugambye jangu nga bw'oli, agala kunookonoona. Kambuuze, malaya bw'ajja mu kyaki, abazze saba ki? Bakasitoma? Anti kati olaba kankuweeyo ekizaako, ngenda sooka buuza Musa, okola ku TV era oli VJ, si bwe kiri? Tokola akazannyo ng'oyagala abantu bakalabe bangi, si bwe kiri? Kati ne malaaya bazze mu kanisa asabirwe afune bakasitoma nga bangi, kuba malaaya, leka nkubuulire, talina mulimu gwakola okuleka obwaki? Bwamalaaya. Obwamalaaya. Kati naawe olina fuba nnyo omusabire afune bakasitoma, afune bakasitoma, Kati afune sente, afune bizinensi endala. Gyomuwa nga bw'onoogamba nti Mukama nsaba nfune abakasitoma abali b'emmere bajje balye mu wooteri yaye. Kati malaaya aba asaba ssaala ki? Abasajja babeeko omuyimo. Agamba bannaaye Mukama nsaba nnyo abasajja leero bajje bangi, bajje bangi bandye nfune sente. Nga gwe wesabira firimu zo okwogerere bakazanyo bakalabe bangi. Ne luutu abaziteekamu oba abagamba Eh, asobola okusanga bajje balyemu balye long, not first half yokka. Short, short, Eh, si short, ali long. Long. Short kyeki? Mundesa. Short ziddakiika 30. Ate long? 30 si mangi. Long eba ssaawa. Nfiira ku mwana wange. Ate kati kyekimu mu mukwano bwebeera, anti akubamu luutu endala naawumula nadda. Akuba mu kisebo. Nkyabo sex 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 ow'essaawa yagwawo dda. Kati gwe tukulabye olaka oli musajja muyabaya. Nfiira ku Naye mwana wange okimanyi eddakiika 3. Yo kimanyi mbu sex wa w'embaata yasinga. Simba Abawa- sebo. Ah, eh, Simba tabala dakika mmeka? Ow'embaata. Eh. Ow'embaata tonyeza dduka. Ah, Yanyuma gwaloleka embaata nga yemulugunya nti sex takyanyuma. Embaata naye simanyi bannaye. Ah, Era nze bannaye naye nze mmanyi ekisinga wano ku nsi kuno okwegatta nga nawaba gwe omuntu tokivuganya kyekikere. Kyegattira essaawa 12, era bano abakola vayagula aka bamugja mu bikere. Ekikere kyegattira essaawa kumi nezi 2. Kumi nezi ekikere. Nze neewuunya gaasi, singa Katonda obudde bwe yayonoonera ku kikere singa yabuwaffe mwezi ensonga. Mugenda kutta abaana b'abendi. Nina ne ka video ke nnaabye ng'omukazi agaba naye mugenda tuteekamu ebituli bigguke, mufaaki bino ebintu mwabisangawo era mujja birekawo, temututta. Ate Musa, ekikuliisa omulondo kyekyaki? Kuba yo complain ebeera ku mulondo, oli omulondo n'oli emmwanyi. Naye mpulira omulondo ogwo bane, ekituufu kiri nti omulondo teguyimya. Gukolaki? Just ndowooza kugulyako era ku Nze towakana ssebo, nze nkubulya kino ng'oli wano, jjukira kati nze leka nkubulire kino. Nze ondaba wano, ndi musumba. Mukama waliwo wanjolesa nanga kati tandika kulya omulondo ogwo osobole ogenda okusabira abantu essaala nga kyobasabira okimanyi. Bw'oba osabira omuntu amaanyi g'ekisajja, making sure naawe okola ki? Ogalina. Tosobola kusabira muntu ky'otalina, ye anaamanyirawa nti kinaakumukolera nga gwe tokirina? Gali mulondo. Era nsooka gulya, kati ngenda okujja okusabira Mukama n'ayisiza mu gali ag'omulondo n'ogafuna ag'ekisajja. Wagukakasa mbu mwegali? Amazzi, omulondo gukolera ddala. Mulimu n'abali emmwanyi mbu ayimirire tamanyi nti bw'ali emmwanyi bajjajja be bajja ne bazannyira ku musooliina gwe emmwanyi z'abajjajja. Kati gwe bw'oli emmwanyi mbu oyagala obeere eve. Eh, kati ekitegeeza buli omu kyalya kyekimufuna naffe tulye bayibo Katonda kyayagala. Nina mukwano gwange yanyumiriza nti alina kyaliwe n'agamba bannaaye omuntu ate bw'afuna ssente ayonooneka. Alina mukwano gwe yamutuma obudagala teyamubuulira linnya bwe babuyita namuga agenda obundeetere kumbe yali agenze kugula penegula. Penegula. Eh. Kati omuwala ku dduuka namuga bantumye buno obuntu amubuuza buntu ki tobumanyi linnya nti talimbuulidde yamuwa bubi mwe bubeera. Agenda obbulabako nga omuvubuka yagula obuntu obukerenda nga bungi mbu ate era alina ne sipule gy'afuuyirako. Simanyi oba ennaku zino abantu simanyi lwaki abasawo boonoonekedde nnyo mu bya sex. Buli kye baleeta ekyandibadde kiyamba baleeta maanyi ga kisajja baleeta byongera. Kati omuvubuka oli bw'amira akakerenda bw'aba nga atandika osituka bw'ati ng'ayongerako sipule mbu nsaano adabolinge. Kati namugambye abeerawo atya omukazi oyo ddala era bw'anaamanya nti bbawe alina sipule n'obuweke bw'amira anaaba akyamukiririza muko abakazi baagala nnyo ekintu ekiri nakyo. Bw'amanya nti pimpiningi wo tali nakyo agamba muli atandika okufuna kifiiringi eky'obutanyumirwa bintu ebyo kuba aba amanyi nti olina ekikuwaga. Omukazi ayagala nnyo ng'amaanyi go gali nnomo Katonda ge yakuwa naye abantu bava ku maanyi ga Katonda bakozesa ga mpeke ga bidagaladagala. Kyova olaba ozaala n'omwana ng'omwana oluusi tategeera bulungi olw'ensonga nti yava mu gaweke mu bidagaladagala ebyo bye munywa okitegeera. So today wali Musa wali lwaki nkyali kugulya omulamwa gwange bakazi b'embuto kulya. Anti kati ebintu ebiri bibiri bw'onaabuuza abakazi b'embuto okulya ffe tuyinza obutakikunnyonnyola okitegedde kuba kati ffe tetubeera mu nda zaabwe kumanya nti lwaki alya nnyo lwaki anywa nnyo aa wabula kyetumanyi ali lubuto kati oba olubuto lwemutuma okulya oba ye mwennyini nnyini kiba kikula kye ng'alya. Mulimu abakazi abali kati ate bw'agattako olubuto ate ndowooza atabuka Waze buli wembuuza omukazi olubuto lwaki olya omwana ali munda ono yalya si yalya. Naye wali okiralizinzeko mbu omwana yaba alya. Anti kati endya y'omwana oyo olaba Kyemmanyi ku mukazi omwana w'olubuto aba afukaafuka nnyo. Ate kiba ki aba yalwadde UTI kuba batugaba buli ogenda ofukaafuka n'owulira obukusiba bwelwadde UTI. Omukazi yo ow'olubuto aba afukaafuka simanyi kwe kiva naye nga baba bafukaafuka nnyo. Oba Musa toyawula musulo na nsungwe. Nsundwe aba agenda kuzaala nga ekiseera kituuse ekyokuzaala. Musa nina n'ekirala ekinsumbuwa ennaku zino abawala beegugumbulidde okugamba mbu sex simanya kale kansooke kino omuwala ajja n'akwegambira n'akwesabira ennamba ye mpa ku nnamba ye olutakoma olwo n'omutuusa ewaka wabanga tatamidde n'agamba bino bya bulijjo mugenze mu sex n'agamba bino byaki bya bulijjo bya bulijjo. Lwaki kale ensangi zino bye boogera byokka mbu ekimanya ekitaggweewo. Bagamba ekitaggwawo kikuwa engaba lugero lwa Luganda. Kati oyo ayogera bw'ati aba ategedde nti okufa gyekuli. Omukazi yenna nga tagaba bintu bye aba amanyi ku nsi teri kufa. Naye omuntu amanyi nti ku nsi wali olina okufa byolemera bigenda kufa. Naye by the way bannaye abakazi Katonda agenda babuuza ebibuuzo mugule mugenda ssanga emiggo nga Katonda akubuuza enkudi eyo nakuwa yaki nti yakugaba ogigabidde abantu bameka mu nsi. Abakazi ebyokwekwasa balina bingi. Nga tolinayo gwe wawa oba wawaako omu Katonda agenda kukuba emiggo buli omu wandibadde mugezi n'oweza ennamba empitirivu. Ogenda otuuka mu ggulu nga Katonda akubuuza kye nakuwa okugaba okiwaddeko bameka nti bibiri gwe yingira eggulu. Gwe kye nakuwa okugaba okiwaddeko bameka nti 5 ate kati gwe muteekere ddala ali ku mukono ogwa ddyo ku ntebe yange wentuula. Naye bano simanyi nawaako 5 simanyi 6 bagenda kukuba emiggo. Malayika ga budyeri eri wali eteekamu enku nga bagamba yongeramu. Kati Bad Black teri mukuba mu ggulu. Tasobola kukubwa. Bad Black teri asobola mukuba, Don Zella teri asobola mukuba mu ggulu. Bagenda tuleera ddala ali ku mukono ogwa ddyo ne Katonda. Katonda agenda kuwa ekintu. Bayibuli egamba nti akatono kagabane nga ne Nina munno. ekintu kye neebuuza. Bonna bafune. Mu ggulu waliyo sex olowooza? Eh? Mu ggulu. Ate nga lwaki taliyo? Kuba Bayibuli egamba eby'omu nsi bayigiriza eby'omu ggulu. Kitegeeza gy'ali. Kakitegeeza bano ababa Naye kati kyemmanyi sex mugenda mukolera buli wamu w'osanga, oba mu ffumbiro, oba wa, oba ku kkubo, oba mu ggulu teriiyo. Ate nyinza n'okutuuka eyo nga gw'oyagala gw'ogoba n'olinnyira, gw'oyagala gw'ogoba n'olinnyira, kuba gwe kubamu akafaananyi ovudde mu nsi ogenze mukazi wo omusooseeyo maama. Era mu myaka egyo gyonna bw'amala emyaka 10 nga ye tannafa, era nga tofunayo mulala, ogenda linda ono omulala ajje. Olinda wakusanga eyo, kitegeeza wonna beera eri nga weeyagala. Ono agenda okutuukako eyo nga weeyagadde, weeyagadde. Oyinza okulaba nga eyali omufumisi ku nsi kuno bw'atuuka ebyo ebiri bifala. Biyungwe. Kyova ya Bayibuli egambye nti eby'omu nsi bayigiriza eby'omu ggulu. Kati ate abo baba sharp nnyo. Bayungwe mugenda mbasanga ba sharp nnyo. Ono simanyi nafa nnyina omukazi omu ng'ebbanga ly'amazeeyo alina nga 10. Tugenda kusibaliza eyo mu ggulu nga gy'oyagala w'oyingiza. Musa kati ng'oyingiza ku makya olw'eggulo ku ssaawa 4, mmeka, 5, 6. Tewaliyo ndwadde. Ate endwadde nga zivaawo, oli wa Katonda y'alina eddagala erijjanjaba. Ate oddamu, olwedda ofudde, ate osobola okuddamu okufa, oli mulalu. Ofudde, ate oba okyaddamu okufa. Gwe omanyi lwaki abafa tebadda? Gwe omanyi ki? Oba ekiri eri kirala nnyo, kunyumirwa kuli eri mu ggulu. Walayi ko afa n'adda. Nawe aba abadde n'erinnya ku nsi nga yadde asinga okweyagala, bw'afa tadda. Aye teri muzimu gwali gulinnya ku munne gwe, abannaye nze gye nva eri mbadde mu kubonaabona. Ngujja kubuuza, either ani abba ebyobugagga byange bye nalekako. Kitegeeza we guli gubira, ate tegusobola kukola ki? Tegusobola kudda kugira kubeera mu byobugagga, kitegeeza eri we wasinga okukola ki? Okunyuma. Okitegedde bwe wasinga okukola ki? Okunyuma. Era bamaseeka bo bakweyagalira ddala, kuba kati mugenda kuba bano ku nsi bakkiriza akti 4 ng'osobola ozirabirira. Mu ggulu ziba Naye eri munaana. teri kulya mmere, teri kulya ki? Kwepiica kwokka. Yesu wakola. Atai. Nze neebaza Mukama alina engeri gye yakola ebintu bannaye byewuunyisa. Nobeera ku nsi wano nga bakazi bakudaaza, kumbe ogenda genda eyo nga banoonya n'ababalya tebabalaba nga badibye. Bakazi mmwe bannaaye, bw'oba osobola okweyagala mu nsi muno, weeyagale. Weeyagale ng'obudde bukyali. Weeyagale, naye ne njagala okulabula, tokuba nnyo tuwoota gwe omusajja. Ajja kuba otuwoota ogende nga tonnatuusa. Otuwoota kiki? Ajja woomerwa aleme okwambala kondomu ng'awoza nze something kuwoomerwa, something Omusumba kuwoomerwa. naye engeri gy'akankanamu. Ate Oba wamwe oyo amukutte. Mafuta. Oba musisi. Ekyo kika kya mafuta. Oba musisi. Oyo kyaba musisi, masannyalaze, alina engeri gye gavye eno bwega. Naffe ssebo tuli babantu. Era tebayo omusumba akulima naga atayima. Bayimira ddala 100 ku 100, ate be basinga okuyima. Ndowooza Ate byasinkana bingi. Balaba enkudi ezakula ziti, n'alaba kye ki? enkudi bweti, n'alaba enkudi bweti. Enkudu kye ki? Ebitundu by'ekyama by'abakazi. Kitegeeza Lil Pazo bwe yayimbye kadi ayimba Kati ku gwe obadde ntumbwe. oli mu box, obadde omanyi ayimba. Bwe emikono waggulu amagulu bagawanika babanga bali mu overnight. Abanna. Ayonoonye baana Oli baffe. mu box, Osimba baana ki oba- bayonoonye? Omwana aba wa kwonooneka. Kyova nze nsaba n'abazadde abamu bannaye. Mutuleke nga bannaye, lwaki mutusiba olw'okuba nfunyisizza muwala wo olubuto? Lwaki oba onsiba? Ebyo ebintu olwedde wamuzaala kumufunyisa lubuto, agenda kuzaala. Nkuyambye ennyanguye. Nedda, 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 Towakana, nedda, kati nedda, nkuwe nedda, example. Nkuwe example. Kana kana akafudde akabadde ebweru. Ka Gloria. Badde bakayita Small Baby Gloria biki. Gloria, Omanyi lwaki yafudde? Yafudde talina mwana ku nsi. Maama we yamuzaala omwana atya? Omu. Naye kati omuzadde ali mu kwejjusa. Aga singa omwana wange yali yazaalayo akaana. Naye baba muzaala mu obwo obudde singa yabasiba. Bonoonya omwana we. Kati omuzadde bannaye bwe nkuyambanga ne nkwanguyiza omwana wo mmufunisa olubuto, banne toyomba. Tonsiba. Mwagala bwe yaga. Osaana na kumpa kirabo n'ompaayo ku Aba asaana ssente. akwokyeyo eky'ekkumi ku mobile Ompaayo money. eky'ekkumi nga banne mwana gwe weebale otya. Ssente ze za lodge Naye gwe ssebo nzikuddiza. n'ogamba omwana mutaza, gwe wamuzaala otya kale? Oba toyagala azaale. Myaka emeka egyo gy'ogamba okuzaalamu? Myaka emeka? N'emyaka 15 gikkirizibwa okuzaala kuba aba azaala. Bakusibye. Ate maama nsibye batya? Ate nze muzaddemu, nze ngambye bazaale. Owa, nze muzaddemu, nze ngambye bazaale. Naye bannaye mutugondezemu nammwe abazadde mubeereemu. Kale nsibaayo emyezi 2. Ojja ompolereza nga eba ate yanyambako. Ate ennaku zino ebyana binyirira. Eh? Ebyana binyirira ekyana Mwe mulowooza Katonda atudde. Katonda era akyafumba naye agenda nalaba ekiriko nagamba bano abaana kati kambasindikira amabina n'agasindika. Okitegeera? Naye omuzadde n'ozaala omwana yalina amabina, ye mweru, kati nze ndi muddugavu. Okuba n'abakazi abaddugavu kiba kinkosa, nina kulondalonda mu bikazikazi ebyeru ebyo ebimyuse ng'ettungulu ebyo, nga kyonna kyonna naawe okyawe kitambula bwekiti nga kirina akawatu bwekiti. Ku nsi kuno abantu abakyasinze okufa Ate ennyo ate obulwadde tunaalya bwe b'abaana, oyagala tulye baffe, ate kati ekyo kiba kivve. Bwe tugenda ku baffe oba basisita baffe kiba kivve, tulina kulya bammwe bwe muzaddemu abali eyo abatulaba. Nze mbabuulira, ate abalamuzi muggyeewo etteeka ly'okusiba afunisizza olubuto. Bale tusaba gavumenti etugondeze mu ssemateeka oyo. Mugende mukwate mu kawaayiro ako akasemateeka, muggyemu akasiba omuntu afunisizza olubuto oba eyeegasse. Mubaveeko. Okuleka bano bannakutte muzzukulu abo mubasibe, naye ffe abayegatta obwegassi kuba abalala. Tebakwata, tebakwase nga mweyagalidde. Bakutte oyo gwe bakutte gwe bagenda oteeka muki mu kaduukulu. Bane mutugonde. Mulimu na nze nyina n'ekirala ekimu kye neewuunya. Gavumenti oba mwali kubaga amateeka agamu nga mwebase. Sisimanyi na kumanya. Gwe ssebo n'otugamba mwe abakazi bo tebaleepinga musajja. Nze bwe ndeeta omusango gange negamba omukazi yandeepinze. Tebaguwulira. Ate basiba nze gwe baleepinze. Abasirikale basibamu gwe yaleepinze, gwe baleepinze. Abakazi balina Towakana, omukazi asobola okuleepinga, gye bali abakazi abaleepinga abasajja. Ne bamugwa kati Nange omukazi kifufungana naye bakusiba. yankwatako kituufu. Eh? Kituufu ekyo. Wagenda n'oloopa musango. Naloopa nga aloopa ki? Ogenda n'oloopa bandisibye ate ggwe era kati gwe singa musa oli kitalya oli mugezi toloopanga. Naye mutugiremu ako akawaayiro bannaye mutuyambe mutukwatire ako akawaayiro mukajje muteekeko n'abakazi nti omukazi asobola okukwata omusajja kuba kati baafuuka basajja bannaffe bakwana n'okukwana. Ate ffe tukyakwana. Tubeera ne tutuula ne batukwana bukwanyi. Nali awo enankulaba ekikazi ne kimpeteramu. Kinsaba ennamba yange essebe y'essimu. Kati ogwa kunze omusajja nge yanyirira bwe nti. Laba ka skin, nyina 7 packs, nze naze nanyirira, bakuba no bamusaba embuto, muwuli wuli atudde wali alina olubuto olunene. Tokubye nnyo. Naye nze nina 6 packs, 7 packs. Nanyirira. Obulungi bunnuma buli we ntambula bwe Oba nti, nze wano ekitundu kye mbeeramu. Nze serulungi waako. Ntambula bayimba seeru, seeru, seeru. Kati bannaye mutuyambe gavumenti mutugire akakaya kati ffe tetukyakwana bakazi batukwana. Kati ongamba otya nina kutta omukazi? Yaba nkutte. Ne bwe mba nkwanye muwala wo omuzadde toyomba. Kuba muwala wo mutwale ne ku poliisi. Okimanyi waliwo Eyankwanye. waliwo n'abasajja abakuba abakazi. Abasajja abakuba ki? Abakazi abakuba abasajja. Laba nno nno ono. Ng'omukazi yakola ki? Yakuba. Kati gy'okwana omukazi omukigo olabe. Omukigo olabe. Bakubira ddala. Ate nga tuzze mu mazima, omuntu by'ayogera ng'asaaga. Ebiseera ebisinga biba bituufu. Kasuku mukazi wawe kamukuba. Ani? Omulungi Kasuku. Amerika. Yagamba bamukuba. Alina engeri gyeyogezaamu awo n'agamba, ha, omukazi owange nga mulalamu akubamu. Kituufu alabika amukuba. Ffe Kati tubitwale abalala- nnyo ebyokusaaga. Wamma kyova olaba nze kyova olaba buli lwe ndaba Kasuku nga Naye nga oba amukuba. olumu waliwo lwajja ng'azimbye amaaso ng'alinga omuntu ava okukaaba. Temutema kigambo. Si kutema Ate wakana, kigambo, waliwo ebyo lwajja abyogera. ssebo. Kasuku Ng'omukazi waliwo we lwajja akubamu. ng'amyusa amaaso ng'alinga ava okukaaba. Ningamba Kasuku yabadde ki? Yasuze mulumbe, yasuze ku mulo. Aleka Oba ali mu amukuba. kwepi. Naye mukazi wa-, bane mukazi wa Kasuku tuyambe, lekera okukuba Kasuku bambi. Amukuba. Amukuba, gwe lwaki ogwakana? Tamukuba. Ate ye mwennyini nyini yeyogera nga mukazi wange ng'akubamu, kati aba Akubamu. akuba kigolowooza. Aba akubamu. Aba akuba Kasuku. Bino, bino, bino Naye ebirala. Kasuku wamma gumaaguma, ojja kumala ojje mu nsi ensubi. Mukazi musuulewo abakuba. Amulekera ani? Musuulewo, muveeko, ojja kufuna omulala. Aminamu n'abaana. Abakazi bangi, abakazi ndagala nnamu tezigwa mu lusuku. Aminamu abaana. Ate ba maama, gwe ky'ogamba bw'ogenda n'obeera mu gundi n'opangisa ennyumba, n'ogirwamu eba efuuse yiyo. Oli wa ddembe ogivaamu. Oli we. Maama. Ajja kugamba gye nvudde waffe omumanyi. Gwe ky'ogamba Abanga agamba empize bankubye mu kusooka ozimanyi. Gwe Kasuku biveeko wamma ddukayo, muganda wange ddukayo. Embeera bw'etyo ebaawo naye obaguma. Waliwo ekintu n'ekirala ekintabudde. Wamulabye omulaba Shifula, omuwala Shifula. Shifula omulabye. Shifula. Ono wa Ozambe. Shifula. Shifula. Yaliko. Ozambe, nze nagambye ba ghetto youth. Yeffe. Asinze n'ozambe nannyini ki? Yeffe. Shifula, shifula, shifula. Naye kati abamu baagala kukiri. Era nze kati kyengenda okukola, engeri shifula gy'aliko nange njagala nnyo okubaako. Wuliriza, engeri shifula gy'aliko nange njagala nnyo okubaako. Bambi nyamba buyambi shifula. Naye nze mba njagala be n'omwana aleme kuba na maaso ga shifula. Eh. Amaaso ga shifula matamiivu. Nze nja muliirayo bw'atyo nga bw'ali. Nsabye busabi bannaye, amazima si mabi. Njagala eriiso nga ddene naye nga si ttamiivu. Njagala Omanyi amaaso akuliireyo nga gaawukana. bw'oli. Eri eriiso nga ddyo ttamiivu. Kubanga shifula y'aliko. Alina N'eriiso eddene. engeri gy'erinyolawo eriiso shifula, shifula. Ate omuntu w'amaaso amanene alina feva nnyo mu bantu. Wadde wali okigenderedde. Yes, kati nga mmwe n'abudwe. Ab'obuuso obutono temujja. Nga mmwe n'abudwe. Ab'olugwa Abachina. Laba nno nno nno. Gomanya ndaba gye tulaba, ffe tulaba ebinyirira, naye gwe ow'eriiso eddene anti olaba bingi. Ffe tulabira ne tugamba kaakali, gwe walengedde edda miti nga gikasiikiriza ate oba eriiso lyo ddene. Ow'eriiso eddene ate ebimulalamu. Gwomanyi lwaki baleeta binocular? Binoculars. Kyeki? Ekitangaazo kino. Manyi lwaki bakireeta? Babireetera mmwe ab'amaaso amatono. Aa, Kugeza. babireetera mmwe. Mugezeemu. Omanyi lwaki? Babireetera anti mwe mulaba bingi, kati oteeka bw'oti muli mulenzi oba ogenda lengera kiri ky'oyagala olabe. Ekiwala kitula. Naye Kano kikubeera. kirina akazina kali obwedda koze kifula. Kifula. Kati oyo omwana kunyeenya gy'anyenyamu ekiwato. Ayinza okuba tatereera mu buliri. Kati kubamu akafaananyi Omuzza bw'aba wano. akinyenya atudde ng'ali wa? Okutuula Kati kubamu n'okukola kati- akafaananyi ng'akuli waggulu. okutuula n'o- Nedda ngamba ng'akuli waggulu. Waggulu. Ng'atudde ku mulongooti waggulu bw'ati. Ng'ali ku muti ng'ayimba kana ku muti, ku muti, ku muti. Zaakayo Muwoza. Zaakayo Muwoza. Ali ku muti, ali ku muti, ali ku muti. Hey! Buli wagenda Anna, kati bamuwadde essimu iPhone 15. Nagirabye bangambye, ani yagimuwadde? Skype yamuwadde. Ne Skype, lwaki nze nange tompaayo? Ate baakutegedde? Eh? Tebannakutegeera. Tebammanyi. Abamusanga ku kyalo nze nsinga okwogerwako. Kyalo ekyawa? Ku kyalo Kawaala wonna nze nsinga okwogerwako. Oyogerwako Byonna, kuba byonna mbikoze. Nze musumba ayogera amazima, ate nze musumba eyakuguka mu mboozi z'omukwano, ate nze musumba asinga obuulirira abafumbo. Nga gwe toli mufumbo. Ate nze pasita nzekka ow'aba ghetto youth mu Uganda yonna. Ate nze pasita asumba aba people power. Sitomedde. Yenze ghetto youth. Ekyolese kyo Pasita w'enkyukakyuka. Ekyo enkyukakyuka kirungi naye Nze pasita w'enkyukakyuka. bw'oba oyogera- Era bonna bonna njagala kino kyogera bannaye nga ndi wano. Bw'oba oyogera kufuna. Sookoleke. Njagala kyogera wano nga ndi wano. Bannaye mwena mwena banna byabufuzi 2026 anaatera otuuka. Gwe ate najja nkuteekeko omukono simanyi kuba mulimu Mukama be yandaze ng'ekituufu mmwe muyinza n'obutadda kudda mu bisanja byammwe. Nga mulina osooka kujja mbasiiga amafuta. Ladies and gentlemen, kino nkyogerera ndi wano, bagita batya channel yaffe? ABM Media, nkyogera ndi ku ABM Media, kino mukiyige. Mulimu abantu abamu ba MP baani ng'olina okujja nkusimba emikono nga nze pasita w'enkyukakyuka. Ekitali ekyo as long as abamu Mukama abateeredde dda ku list temugenda kuddayo ku kalulu. Obadde olekamba mu pasita wa People Power. Musa abadde n'ekyagamba. Musa obadde ogamba? Nti ekyokuba ogambye oyagala kuweebwa, nga bwe bawadde Shifula essimu, naawe oyagala bakuwe essimu. Era n'osaba bakuwe, era n'olaga nti oli musumba wa nkyukakyuka. Enkyukakyuka ekyo kyo weekiri kikkirizibwa, naye oba oli mu kugezaako okusaba oweebwe. Kusimba luseke. Kusimba luseke. Awo People Power bw'ogenze wakyamu. Sinaagala kusimba luseke. Ate, Baabwe tebavaako si wadde kyekyokka, si kyekyo. Bannaaye mubeere nze wali ssente. Mbabuulire oli wano awali ssente. Naye erinayo nsobola okukyalayo. Nze sirina buzibu. Ssente ziveeko, ate teri ssente eriko kikolimu. Tebakulimba. Kola bw'oti. Kola bw'oti. Kiki? Wategedde ebisumbuwa abakadde. Wategedde ebisumbuwa abakadde. Wategedde ebisumbuwa abakadde. Alinamu ekiwalaata? Alinamu ekiwalaata, kayinja. Nedda, omanyi muzeeyi wange akayina. Ate ye kamumalawo nnyo. Ogenderedde. Kamumalawo nnyo. Sinagendera nze siri musajja mukulu ssebo. Ndaba abaana abato. Siri musajja mukulu. Siri musajja mukulu. Ekirala kye njagala okwogerako, tubadde tuli ku kya people. Bannaye ssente muziveeko, mulimu abajja nga bajjidde mu kibiina kya People Power naye ssente ne zibatwala. Kati ssente yo giraba edduka. Teri atagyagala. Ssente gikole ki? Giraba edduka. Kazibwe Bashiri walya ssente ze NRM nga weerimbise mu People Power, era tetukyakubala mu People Power. Tuveeyo. Nze nga nze pasita w'enkyukakyuka, lwaki gwe awo ovaawo nnyo? Nze njagala nkubewo nnyo. Sebo pulezidenti waffe yamwogerako, teyamuyimba mu kayimba? President ki? Kyagulanyi Ssentamu. Owaawo. Wawe Magere gy'asula. Yamuyimbamu oluyimba, omanyi oluyimba lwe yamuyimba? Kirungi kasita oyogedde pulezidenti waffe. Olumanyi? Anti ye pulezidenti waffe omulonde. Owaawo. Ow'e Magere. Ani afuga? Ani afuga? Anti waliwo afuga mulala neyalya mulala. Lwaki yali asi afuga? Eh? Munaye mwatusukako amaanyi ne tugamba waayi ebintu tubiziza mu kkooti y'abantu, naye nze sigirabangako kkooti y'abantu. Kkooti y'abantu ye Kyangambawo sirabako kkooti y'abantu. Naye pulezidenti waffe omulonde atafuga yatugamba nti omusango gugenze mu kkooti y'abantu. Bukyanga abeerawo tagirabanga. Anti kati twamala okimanya, tumanya tugamba banna gye tugenda mu kkooti zonna afuga yazitwala. Okitegeera, ono afuga yatwala kkooti zonna, yasasula abazikolamu. Kasita mwakitegeera. Yasasula abazikolamu. Naye kaakati poliisi yagisasula. Kati ffe twasalawo ne tugamba wa Nze ngamba singa baali kkooti y'abantu. Bino abantu bye bagamba okwekalakaasa. Kati ng'oyagala wabeewo embeera ebeerawo kwegamba bino ebyokwekalakaasa obukulembeze bukyuke biki? Tulina ffe abasajja tulina kwekalakaasa nga twekalakaasiza waka. Then abakazi bo basituke. Kati Pulezidenti Kyagulanyi kyalina okukola, alina okugamba abasajja mwenna teri kwegatta na bakyala paka nga omukulembeze avuddeko. Kati bano abakazi olw'ennyonta bagende bekalakaasa, bagende ku City Square. Museveni vaako batulye. Naye ddala aba tebakulimba, bagende ku City Square yaawo. Gwekimanyi nti City Square erina mu bantu ba bulijjo e Uganda, mubaamu bapoliisi, mubaamu magye, osalewo kale. Kubanga abakazi bano bino mugamba musimanyanga mu City Square erinabeeramu, genda mu biseera by'okwekalakaasa olaba amagye agabeeramu. Waffe abasajja tuli batiitiizi. Baba, kati nze neebuuza ne ŋŋamba, amagye gegekalakaasa oba bantu? Lwaki amagye gegali mu City Square? Bekalakaasa, nange nali nfunyeeko embooko z'okwekalakaasa. N'oyingira mu City Square, n'ogiyingiramu? Nedda, wagiyingiramu? Saafuna chance. Teri gyogera giyingiramu ng'eriyo ab'amagye, ate bwe bakube bakujja eno bakuba miggo. Ogenda otuuka ku City Square olina oyingira nga abaliyo ate bakuteza alapiggi. Kubanga abakazi bano bagumu. Ekitonde ku nsi kuno, ekitonde ekyasinza okuba ekigumu kikazi, ate kye kyasinza obutemu. Kati bwe muteekawo embeera abasajja ne twekalakaasa nga ffe twekalakaasizaako kuba tuli batiitiizi, tukakerere tuzikola ku ma TV, oli nakulaga nti ddala vaako ku TV, waddayo nakkakkana. Kati okwekalakaasa ekubeera ewaka, teri kwegatta na bakyala paka nga Stella bazze. Nyanzi yasinga okwekalakaasa mu babaka bonna be nasinga okwagala. Ani? Stella Nyanzi. Stella Nyanzi pozi kyekyamuweesana bwaki? Bamuwa bwa minisita bwaki? Byonna. Bamuwa bwa minisita. Sijjukira. Bannaye abakazi noza muyiza engeri y'okwekalakaasa, jamu engoye zonna kunama, ate Oba weekalakaasa. fuba nnyo olabe ng'ositama. Obeera teweekalakaasa. Ate yakola ki? Obeera Stella Nyanzi yakola ki? Tojjayo bebi. Yakola ki? Teyajjayo bbeere, yajjayo ebbeere n'ajjayo n'empale zonna, tewamulaba amatako. Ebyo media kwe tuli, ono Musumba Junior, ono VJ Ate kati Musa. omaliriza otya? Tetunakumaliriza. Tetunnamaliriza. Lwaki obagira? Lwaki obadde ng'akola outro? Ah, outro. Nedda ssebo, tukyayogera oba otidde? Sirina kye Otidde? Sirina kye Ffe fe amaanyi, fe abaliko, fe abafuga ab'ekimyufu, I mean, ffe twalya. Sirina twakola tugakubiddwa. Oba Kyekituufu, nedda ffe mbadde nena Mu abafuga. Naye ndowooza olaba nti kyekyo. Kyekyo. Omutima gwe gwa musaayi. Gwe, naye si mu abafuga. Musaayi, naye lwakuba Nagambye musumba tomuyisa wali we bakumye kyoto, we bakumye kasasiro, tomanyi bye basuddemu, mukka wedda gumugendamu, ndowooza omala sipiidi gy'aliko. Nze nagamba abana abasajja balaba, mwetegereze, soko mwetegereze, soko mwetegereze. Kano kaki? Tunula wano, va mu ebyo ebyekisiru. Kano kaki? Ndabanga akato. Kano kaki. Ne kalina omuvi. We muve mu ebyo ebyekisiru. Muli mutunulira kali, mulaba mukeera ku makya n'oyita ku street kwonna kujjuddeko bakazi, era ko koolabye. Anti ke kansanyusa. Tunula wano gwe Abudu, kino ki? Yero. Kati ate noddamu okubuuza. Anti yero buli Ffe butoloboji. Nedda ssebo, ffe kuva dda tuli ba Rastafarian. Olaba biri ebimuli bya yero, mulimu ekya yero. Mulimu ekya yero naye kikola nsobi nakyo, wookirabira awo kikuba enduulu ey'amaanyi okubanga kimu.